Mwebale kwe kumira ku Ugandan lifestyle amanya nze sigaba mulishide. Mwebale okulaba kusano kugoberera embozi zonna zitubeera tubateereddeyo. Nate era tukomyewo n'amawulire gaffe agagenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Mugetwetaaga okumanya mulimu erya Kamada Matovu. Ono Kamada Matovu nga abadde awangalira mu bitundu byeyo ebye wankulukuku mu Kabaawo. Ndowooza mumanyiyo ababeera mwenna mu Lubaga South. Omwami ono gy'abadde awangalira yawasa omukyala amanyikiddwa nga Christine Namuddu. Oyo nno n'abeera Wankima. Christine Namuddu yamuwasa naye olw'empisa ze mbi Namuddu n'asalawo anobe ewaka era mu kunoba yaddayo k'ewaabwe eyo gye yakulungula omwezi mulamba. Bw'abeerayo omwezi mulamba kyaddaaki yamala n'adda e Kampala era mu bitundu byeyo ewankulukuku. Yasalamu busazi kkubo, omwami we yali abeera waneeno yasalamu busazi kkubo waaliwo ekikomera. Ew'omukyala amanyikiddwa nga Peace Namubiru n'atandika okubeera n'oyo. Kati watandika okubeera n'oyo omukyala ye Kamada n'agamba mu butuufu osaaga olina okunzirira, temujja kubeera mirembe nga toli mu maka gange, olina okukomawo mu maka gange okuleka ng'ogenze ebweru wa ggwanga oba ebweru wa Uganda awo wenja okwesonyiwa. Naye ng'okyali mu ggwanga erya Uganda no, sijja kusobola kwerekereza ate nawe sijja kulekera mirembe. Nonno waneeno gaayo oyo Matovu kye yakoze kwe kukwata akabiriiti oba kwe kukuma omuliro ku nnyumba y'omukyala Peace Namubiru ebadde asuza Christine Namuddu n'agikumako omuliro. Mwattu omuliro bwe gukutte tegukosezza ye yekka, ne balirwana oba baneiba nabo bagufiirinze anti nabo ebyabwe byonna eby'omu nnyumba bidde. Era byo eby'omu nju ya Peace Namubiru tewasigaddeyo yadde n'ekintu naki byonna bisiridde ne bigwawo. Yesejjaaka Mwattu alabe taabisobole n'agamba wano omugezi adduka, bwatyo n'adduka. Kati nno abakulembeze saidi eyo wankulukuku okusingira ddala MP waayo omwami Mukasa Aloysius asobodde okubanga adduukirira baneeno n'ebitanda kussa n'emifaliso era n'asaba poliisi na buli omu gwe kikwatako basobole okubanga banoonya bakwate omumenyi w'amateeka oyo Kamada Matovu. Kwegamba abadde agendera ku ngombo nti nze tebankyawa okulemererwa waakiri nnyonoona. Kati wabanga yalemererwa okubeera n'omukyalo oyo Christine Namuddu yasazeewo n'agamba atlistiko w'abeera oba ennyumba mwasula kanjikumeko akaliro. Era bw'atyo ye n'adduka. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano omwami Luke Weyisigire agambye nti bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza mu butuufu ki ekyabadde emabega ono omwami okwokyagana amaka yabadde nakigendererwa ki. Era bali mu kumuyiggo ogw'omwami Kamada Matovu era banaamukwata bajja bbanga bamuvunaana emisango egiwerako. Geegaagaveeyo saidi zeye wankulukuku. Awo nga tuvuddewo still tuli mu kibuga Kampala tugenzekawo mu division ye Kawempe. Poliisi ye Wandegeya Mwattu yesobodde okugoba omwami amanyikiddwa nga Sembatya. Sembatya ono ayina garaji era nga kiteeberezebwa okuba nti nno mu garaji yeeno abadde akabasanya abaana ab'obuwala abato era nga ne mu mmotoka we bamusangidde abadde ayinamu omwana omulala myaka 16 ekigambibwa okuba nti abadde amuyigiriza mmotoka ye mu bigambo bye wayogidde. Poliisi mu kumugoba Mwattu alemereddwa okuyimirira kobbo
kemotoka kadijukube ebyasi emotoka jakubya amasasi ebadde UAP Lusanvu nkaga mu BDN nonno ekyewunyisa tebadde ye wabaddewo omwami amanyikiddwa nga Mbabazi Godfrey ono nga nanyini motoka agambye nti yabadde yagimuleetedde mwattu abeeko byagikanikako oba abeeko byatereeza kati ye n'alaba wa advantage n'agamba mama jangu oyige okuvuga emotoka kati bwatyo mukwatibwa atwaliddwa ku polisi awewandegeya emotoka webajukubidde amasasi ebadde awo ku ttaawo ly'ebwayise abamanyi ebwayise eryo ettaawo muliraba ere tawuliitira mu ddala lisobola okutuuka ewandegeya lisobola okutuuka waneeno ku Sapporo Road yes kati awo bamukubiridde amasasi emipiira gyonna esatu ogwokuna ndooza ogusimattuse era abaleese ndooza ekimotoka ki breakdown ekisobodde okubanga kijjawo emmotoka eno okulema okusattiza abantu kubanga akalippagano k'ebidduka kaba gayinza ottandikira awo kati ono mwattu naye bamututte asobole okubanga avunaanibwa emisango ezigy'enjawulo yo mwami Mbabazi Godfrey wabuuziddwa agambye nti ye Ssembatya yamugambye nti tofaayo bano ze bavunaana sibitegeera emmotoka mbadde just njigiriza mwana ng'asomesa mwana butebe banyola siteyali nnyina we bavuga mmotoka naye ate bo ngenza olengera nga bansala kukati awe neebuliza mu ggwanga erya Uganda omuntu okugamba nti akkirizibwa okuvuga emmotoka era n'alinnya ku luguudo ndowooza kitandikira ku myaka 18 kye kimu n'okunywa omwenge 18 and above gy'olina otandikirako okukola ebintu ng'ebyo kati omwana myaka 16 omuyigiriza ovuga emmotoka haha abadde agenda givugira wa kuba emyaka gye gibeera gikyali mito obadde ogimuyigiriza jesi ebuweere mutwe oba zendabanga okwewolereza naye mulabawo mu ggwanga erya USA omuyimbi amanyikiddwa nga R. Kelly bamusibye agenda kubeera mu kkomera abeereyo abeereyo naye nga misango ki gye bamuvunaana kabasanya baana batanneetuuka myaka 16 ab'obuwala n'ab'obulenzi yakaabidde mu kkooti ndowooza mwamulaba n'akaaba lwa misango so kati essanyu liyinza okuleetera okubonaabona obulamu bwo bwonna oyinza okulaba akaana ka myaka 16-17 mwe abasajja abakulu ne mulowooza nti mu butuufu buno bwe buzzaamu omusaayi ojja kukomekerera nga bakusibye n'abakulu be wandibadde nabo nga tokyalina access ebatuukako mwewummuze mwekuze omwana omulaba nga alina emyaka 16 nga gw'owulira wandimwetaaze laavu tevunda gwemugumiikiriza emyaka gye 2 oba 3 aweze emyaka 19 oba 2 osobole okusuulayo obugambo ng'omwana yeetegeerera nga n'amateeka mu butuufu tekakugaana naye gwe ojja kujja kumena emyaka 16 ky'olabirako ddala nti defilement ng'ate oli muntu mukulu olw'okuba oyagala okufuna essanyu ery'enjawulo nonno tewali ssanyu liba limu tewali ssanyu liba limu gwe walina emyaka 16 kikye wali omanyi yes kale geego agavaako eyo nze segaba muli kinya.